Town Council e Mubende eruddengera bulaba tuze kumpi mwaka mulamba okwamuka ekifo kino kubanga kiri mu kkubo nga plan ya Town Council eno bweri kyokka nga bafuuka bannampulira zibi. Encha ya leero bibasobedde Town Council ebuse n'ebimotoka biwetiye ebitandise okusenda n'okumenya amayumba n'okubagobyawo obukiyosiki mwe babadde bakolera bizinensi. Abantu bakanze kuwanjagira babuyinza naye nga kirabika bubadde bwayise. Kwe kwagala okuva mu mbeera era nga poliisi ekoze kinene okubakkakkanya. Abo binza mu Town Council Mtiana bali mu kaweefube w'okutereeza ekibuga kino okusinziira ku pulaani empya.